Mbaniriza nate mu vidiyo yange endala. Leero tugenda kubeera nga tulaba batya w'osobola okubeera nga opreparingamu cauliflower. Leero mu preparinze mu ngeri ya stir fried cauliflower gy'osobola okubeera nga enjoyinga nga starter oba even dinner oba breakfast. Beera ng'omufuna obeere ng'otandika okuba ng'omuseparatinga mu pieces entonotono. Ono cauliflower namukozesaako mu tacos era yali so yummy. Vidiyo nagibalagako, nja kubeera nga ngibalekera mu description box obeere ng'ogiraba era ogyekkaanye like zaali so yummy. Cauliflower ono osobola okubeera nga preparinga ng'enva, osobola okubeera nga preparinga nga side vegetables. So beera ng'omuseparatinga mu pieces entonotono. Oluvannyuma ng'omaze okuba ng'omuseparatinga tugenda kubeera nga tumwoza because of engeri gye yalabikamu, engeri gye yabadde afaananikamu namuguze. So kiba kirungi n'obeera ng'omwoza bulungi nnyo okakase nti atukudde okuggyamu obukyafu bwonna obuyinza okubeera nga mwebuli. Ekirala tugenda kubeera nga tumufumbako mu ngeri gye twandiyise y'okusitiiminga. Namwozezza emirundi ebiri, so osobola okumwoza omulundi gumu okusinziira ku ki ky'oba weetaaze. So genda mu maaso obeere nga omwoza, twerabira kubeera ng'osubscribinga. Buli lw'osubscribinga onnyambako channel yange okuba nga ekula. Then oluvannyuma nga mmaze ommwoza, funa amazzi ogateekeko ku muliro. Bwe gaba nga geeseze gattaamu omunnyo, oluvannyuma oyoze cauliflower ono omuteekeko. Tugenda kubeera nga tumusitiiminga okumala eddakiika 3 ku 5 because tetwagala abeere ng'ajja okubeera nga turning out kuba soft. Then nga bw'ali mu kubeera ng'ali mu kusitiiminga beera ng'otabula coating. Nakozesezza eŋŋano, nakozesezaamu cornstarch, oyo okubeera nga muteekamu kubanga cauliflower ono avaayo ng'ali crispy. Then ne nkozesa ne other spices okubeera ng'abeera flavorful. Osobola okubeera nga zino spices okozesa gy'oyina ng'era gy'oba teweetaaga ogireka. Bitabule bino oluvannyuma osobola okulaba nti cauliflower already atandise okutokota. So wano ggyako obeere ng'omudraininga, ggyako omuliro obeere ng'omudraininga omuggyemu amazzi. Amazzi gano aga cauliflower ge tumufumbyemu togayiwa, tugenda geetaaga tugakozesa awo mu maaso. So muggyemu abeere ng'awola. Namufumbyeko because yabadde andabikira ng'addugala. So osobola okubeera nga gwe tomufumba oba obadde teweetaaga kubeera ng'omufumba. Osobola okubeera nga just omwozaako bwoza then n'obeera nga omudraininga ku kitchen towel naggwamu amazzi then olyoka obeera ng'omukozesa ku steps eziddako. Nakozesezza amazzi agabadde mu cauliflower gali ne mbeera nga natabudde paste yange paka nga teriimu mpulunguse. Then oluvannyuma tugenda kuba nga tutandika oku-addinga mu cauliflower ono mu eno coating, okakase nti yeekootinzeemu bulungi nnyo muli eri. Kino beera ng'okikola ng'otaddeko butto wali ng'ali already kubeera nga ahiitinga, making sure nti nno omuhiitinga ku medium heat. Then olaba ng'amaze okubeera ng'ali ready bulungi akyamuse, beera ng'otandika okubeera ng'ogattamu cauliflower ono. Tugenda kubeera nga tumusiika ku sides zonna paka ng'ali crispy ate ng'ali golden brown. Temwerabira kubeera nga munyiga kade, kubeera nga mutaninga on notifications zammwe. Mubeere notified bwe mba nga ntaddeyo vidiyo empya. Tandika okubeera ng'omukyusa kasita olaba nga side emu already eri ready, beera ng'omukyusa ne side endala asobole okubeera nga asiikibwa. Twerabira kubeera nga onyiga kade, kubeera ng'otaninga all notifications zo. Buli w'onyiga kade making sure nti onyiga ku all notifications, obeere nga notifications za vidiyo zange zonna empya ozifuna. Buli vidiyo gye nteekayo obeere ng'obeera notified, obeere nga ogifuna ojje ogirabe, olikinge vidiyo, osubscribinge, you leave a comment below. So yeah, oluvannyuma beera ng'omuggyamu muteeke wabbali. Osobola okubeera ng'omudraininga ne kitchen towel oba osobola okubeera ng'omuteeka mu bbawero yonna. Oluvannyuma genda mu maaso repeating the process y'okubeera ng'osiika cauliflower asigaddewo paka yenna ng'omaze okubeera ng'omusiika.
Mbasaba mubeere nga mulayikinga, mubeere nga musubscribinga okunyambako okubeera nga channel yange ekula. Oluvannyuma tugenda kubeera nga ofuna pan eyeeyawulidde oba ofuna eyo yennyini gy'oba obadde okozesezza eya butto n'obeera ng'omuggyamu. Then funa vegetables, nakozesezza bell peppers kubeera nga makinga cauliflower ono okubeera nga aba colourful, nakozesezza eya red, yellow ne green. Beera nga muno oteekamu, osobola okukozesa ka spoon, 1 tablespoon ya butto, n'otandika okubeera nga otabula mu zino vegetables. Zisiikire okumala eddakiika 2 ku 3, teekamu a pinch of salt okubeera nga ziri seasoned bulungi nnyo. Oluvannyuma nga omalirizza okubeera ng'ozitabulamu, gattamu soy sauce, vinegar n'omubisi gw'enjuki. Bw'oba tokozesezza vinegar osobola okubeera ng'okozesa lemon juice, era bw'oba tokozesezza honey osobola okubeera ng'okozesa sukaali ono waffe owa bulijjo. Oluvannyuma nakozesezzaako corn starch nga mutabudde bulungi nnyo okubeera nga nkwasa bulungi. Osobola okulaba nti immediately we namutaddeemu yatandise okubeera ng'akwasa bell peppers ziri ezabadde zirimu. Oluvannyuma ne ngattamu cauliflower ne ntandika okubeera nga nkozesa ku mazzi gali aga cauliflower agaasigaddewo ge nakozesezza nga mufumbako musitiimingako okubeera nga kati ge nkozesa okumakinga sure nti coating eno yonna ekwata kuli eri ku cauliflower bulungi nnyo. So yagenda maaso obeere ng'otabulamu. Tugenda kubeera nga tufuna a sweet and sour taste eya cauliflower, then oluvannyuma ganishinga ne coriander nga starter eri ready, nga breakfast eri ready, nga dinner eri ready okubeera ng'esaavingibwa. Erina that sweet and tangy taste. Sweet eva mu honey, then tangy taste eyo neba ng'eva mu ono vinegar oba lemon juice gw'oba okozesezza. Until next time, thanks for watching. Please don't forget to subscribe, liking a video and leave a comment below. Let me know what you think about my recipes in the comment section below. Temwerabira kubeera nga musubscribinga to help me grow. Until next time.